Omuka bwe gunakka, Bobi Wine ajja kudda wano bamuwe ne kasente. Waliwo gwe nawulidde amunyumyako akasente. Bajja muwa kasente. Nti alina ke yafunye ate. Simanyi nze sinnafuna Gashumba. Ah, simanyi. Gashumba omuwulidde? Naye tosobola keewuunya. Agambye 10,000,000. Ezaaki? Doola. Ekyokubiri. Mu nfo. Kyagulanyi bagenda mumuwaayo ku ssente akomyewo. Ekibuuzo kiri kimu, ggwe onoomuwaayo? Baani abo abagenda okumuwaayo ku ssente atali ggwe? Kuba awo w'otudde otuuliddewo ssente nga ssente z'ofunyeewo mwenna abali awo muzifunye lwa Kyagulanyi. Kyagulanyi muddu w'ani atali ggwe? Kyagulanyi mukozi w'ani atali ggwe? Kubanga singa tugatta nnusu ku nnusu ku ssente mmeka Kyagulanyi z'atadde mu nsawo zammwe, tewali mulala ayinza kumuwaayo oba agwanidde kumuwaayo atali mmwe. Kyagulanyi akyusizza obulamu bwammwe. Bangi mwali mwasiraanira mu mawulire era bangi mwali temulabanga ku kye bayita ssente bukya mukola mawulire. Mulembe gwa Kyagulanyi otuula awo eddakiika 30 n'onnyukawo ne ssente eziwera. Abayimbi Kyagulanyi mumukozeemu ssente mmeka? Bannamawulire Olaba n'abatembeeyi abataasemberanga ku keeki ya ggwanga nabo bafunye omukisa ogukola ssente mu linnya Kyagulanyi. Ani oyo agenda okuwa Kyagulanyi ssente atali mmwe? Ani alina okusooka okusiima Kyagulanyi nga si mmwe? Kyagulanyi bw'aba wakuweebwa ssente zirina kumuweebwa mmwe. Kyagulanyi si muddu wa muntu ssekinnoomu atali mmwe. Omuddu agenda n'akola omusana ne gumwokya, n'alima essamba y'omugagga amagimbi ne gamusala. Naye ekyenjawulo ekiriwo nti amakungula bwe gatuuka abaana b'omugagga be bayambala engoye empya. Omugagga y'afuna ssente mu nsawo. Mu kukubwa kwa Kyagulanyi emiggo, mu kubonaabona kwa Kyagulanyi, weewuunye mwe muzimbyemu amayumba, mwe muvuze ku mmotoka, mwe muweeredde abaana bammwe. Kyagulanyi muddu w'ani? Era ani oyo gwe mutugamba agenda okumuwaayo ku kasente atali mmwe? The question is, gwe onoomuwaayo? Bw'oba tomuweeyo teri anaamuwaayo, kuba teri gwakoledde kya nsonga kusinga ggwe. Nkiddamu, Kyagulanyi tewaliiyo gwakoledde kya nsonga kusinga ggwe. Kyagulanyi tewaliiwo gwakyusirizza bulamu kusinga ggwe. Omuntu akusimattula obwavu mu bufunze abeera nga akusimattudde amagombe. Then ani anaawa Kyagulanyi atali ggwe gwe yasimattula amagombe? Anaabeera ani? Omanyi we mutuula awo mu mweso gw'abasiru ne tubulwako akyazizza n'omukyazibwa nga bannaffe ababeera ku luyaaya batuula mu mweso gwabwe ogw'abasiru n'obabuuza kati ani moderator? Era kino kye mukola bwe kutabeera kugeya tukiyite program. Waliwo enjawulo wakati w'okugeya n'okukola program. Abatuula ku yaaya mubeera ku mizigo gino egya layini egyepanze ne mutandika okugeya buli ayitawo, ne mutandika okudisikasinga ku bbaluwa z'abamulongo, kubanga sengolo terubeera muzigo gwa lugambo. Ani moderator? Wabula bagabwe kati gwageya, kakati gwageya, kakati gwageya, kakati gwageya. Program kika ki nga moderator ne gwe bakyazizza bafaanaganya ebirowoozo, ng'era moderator bw'akulaba nga gwe gwakyazizza olina ke weerabiddeyo akakujjukiza. Ky'ova olaba ono Nurudini Ntege yali yasiraana, yali yalemwa ensi. Akoze ku ttivi emyaka n'emyaka, mpaawo kaafunye. Akugambye era twawudde ne Gashumba, okeerabidde ye akakujjukiza kubanga muli ku muzigo, muli mu kugeya. Moderator waawa oyo akola ebintu ng'ebyo, kyokka omuzigo gwatuuka ne ku ttivi. Adamu Kkungu, Adamu Kkungu juzi namulaba ng'alina bakyazizza mbu boogera kwono omuvubuka, mbu simanya bamufa. Omusajja yakaabye, bannange, omusajja yakaabye. Lwe yakyaza Munyagwa, omusajja yakaabye. Adamu Kkungu, muse profession zammwe, ebbaluwa zammwe zeetaaga kuyuzibwa kubanga temuli bannamawulire, mwafuuka abageyi nga ne ttivi zennyini mainstream muzifudde emizigo gy'olugambo. Kyagulanyi ajja kuweebwayo kasente ng'akomyewo. The question is, ali waffe zenkana ki? Mu bamusuubiza miliyoni dola 10, miliyoni dola 10 bwe mbaliriramu tezisukka bukadde asatu mu buwumbi asatu mu. Kyagulanyi bw'aba alina kuweebwa buwumbi 30, asaasaanyiziddwamu mmeka? Ng'abayimbi bokka bagenda ne babawa obuwumbi 10, baddiikuula ne bagenda ne babawa obuwumbi 10, abapromota ne bagenda ne babawa obuwumbi 10. Senga tuteeka ssente ku ssente ze bawadde bapromota bokka nga sinnagattako bayimbi, olowooza ziri mmeka? Kakati Kyagulanyi bw'ebeera pulojekiti, teyinza kubanga omusaala gwayo gwa bukadde bwa buwumbi 30 bwokka oba bwa bukadde bwa dola 10. Oba omubbye era oba omusedde. Mwe Kyagulanyi mumumanyi. Gwe kyogamba nti pulojekiti kwolidde emyaka 5 oba myaka 8 eri waffe obukadde bwa dola 10 bwokka, tugatte buli omu byafunye mu Kyagulanyi, wadde nga babifunye abamu boonoona, kuba Kyagulanyi abadde ennyanja nga buli omu ajja n'asena n'enkya ng'asuubira okujja era n'asena. Naye tukuŋŋaanye ebiriwo, buli omu kyajje mu Kyagulanyi, mulowooza ziri miliyoni dola mmeka? Kakati miliyoni dola 10 zokka, oba tomusedde, ali waffe mmeka? Ffe Bannayuganda tusobola okusondera Kyagulanyi obukadde bwa dola 10 bw'oyogerako, ezo si ssente. Kituufu, Kyagulanyi bw'anaakomawo ajja kufunayo ku ssente, naye enjawulo eriwo, agenda kukomawo yeewa nga tebamuwa. If you know, you know. Naye okudda awo n'okalaakalana ng'ekikoola kyataba, n'obanga eddiba ly'ente erimaze okukalanguzibwa, nodda ku oli n'owangukira amannyo, oli omwana ozaala muzaale, oli omwana muto nnyo ku ggwe, oswala. Funamu okwekuba mu mutima bwe weetunuulira mu ndabirwamu omuntu oyo gw'olabamu, mugambe, "Nze nsaana okuba nga ono omwana gwe nfudde ekivumo nali luddawa mu budde bwange obutuufu obw'okukola?" Naye ate ne sikunenya nnyo lwa nsonga olaba n'abakusinga ku myaka, abakusinga ku bugagga, bawulira bakyali baluvu ng'ente gye bayita Kyagulanyi bakyalina ogikama ng'ate bamaze kugikuba biggwa byamatovu. Geno Nalweyiso, nkulamusizzaako, gyebale gye mutuusaako engalo. Tusaba oddemu otunyumizeeko ku mboozi ya John Galanga mu kuziika John Galanga. Geno Nalweyiso, tumalireyo ku mboozi y'okuziika John Galanga. Wekkuse, abuulira omugezi takoowa mimwa. Wekkuse, kiddamu, wekkuse, kubanga buli kyonoonya okifunye. Wekkuse. Tako ku bigere media tour ogenda kukoona. Lekera awo okukkakkanya Kyagulanyi n'okumulaba nga atasaanidde. Gwe wajja ofaanana otya? Ajja olina kaki? Tuteeke ku minzaani Kyagulanyi wa leero anoonya. Nammwe mwanoonyeza. Ani yali agwanidde? Wekkuse. Geno Nalweyiso wekkuse. Enjo Ssekandi tulaba aliwo pulojekiti egenda mu maaso okukkakkanya legase ya Pawulo era nga waliwo omunene agivujja ayagala n'okufuna myuziki wa Kafeero ku bwereere nga bwe yamannyiira okudondola abayimbi n'abateeka mu nsawo ze. Baatuuse ku mbeera egamba nti Angel Ssekandi ye yawandiika oluyimba Kampala mu kkooti. Nzikirizza gwe yaluwandiika. Naye Pawulo yatugamba akomawo mu lutuula oluddako kubanga yaleka kkooti eri adijaaniddi. Tuwe olutuula lwa kkooti eddako. Gwe wooli kaluwandiika. Nga ne bwe mba njagala, nga ne bwe mba sirinaamu zirya nnyama ndya ebyenda ne nzikakkanya appetite. Pawulo bw'aba yali nnyama ggwe byenda. Tuwe paati ey'okubiri ey'oluyimba Kampala mu kkooti. Tujula ki okumiisinga sitoole eyo ne tugamba nti Pawulo yafa tagitumaliddeeyo, kkooti eddemu etuule? Kubanga ggwe omuwandiisi w'oli. Ate olaba engatto Pawulo ze yeegulira wazambala okutulaga nti ggwe musika we. Ebyuma bya kabula dda wabikozesa okutulaga nti ggwe musika we. Eddoboozi lya Kafeero wayongeramu okutulaga nti ggwe musika we. Tuwe paati 2 eya Kampala mu kkooti. As simple as that. Gwe wawandiika, nzikiriza tuwe paati 2 eya Kampala mu kkooti. Sebatta bwe yali awandiika oluyimba nva ku musawo, Sebbaale yaliwo era yamuyita. Era Sebbaale yateekamu ebigambo bye ebirungi bingi mu luyimba olwo, naye yali ayiga kuwandiika. Sebbaale yatuuka ekiseera n'alaba nga yategeerera Ssebatta olw'okuba abadde ng'amuyita n'abeerawo mu kuwandiika. Nze mmuwandiikira. N'agenda n'akola ekibiina kyabwe ekya Zebula. N'akubirayo n'oluyimba nti kaasangwawo. Atutta atumalawo. Tayagaliza. Gye yakoma nze mmanyiiyo. Yamala kwetondera Ssebatta okufunamu kalembereza eky'enjawulo. Fred yali mulamu. Kibi nnyo okutuula ne Pawulo n'obaako ky'omuteeramu mu luyimba n'ogamba nze mmuwandiikidde. Kebeere vidiyo ng'eno nsobola okukwebuuzaako nga wayi guno mulamwa nkoze ntya? Ekyo ekitono ekigambo ekimu ky'otaddemu tekikufuula nnannyini vidiyo. Era waliwo omu gwe baateekateeka yabalimba ab'e Bulaaya eyo nze mmutegeerera ne bamuteekateeka ng'effumu eririna okummaliriza. Bwe lyalemwa okummaliriza mu bwengula ne lijja mu buntu limmalirize. Lyalemwa ne bwe lirifa abaana baalyo balibuuka omulambo gwalyo ng'ate batadde ne masiki ku mimwa lwa kwepankira ku jjinja eryawagala ekiso, lwa kwepankira ku muweesi. Omuganda agamba nti kitya muweesi, teweepankiranga ku muweesi, tomanyiiranga omuweesi. Angel Ssekandi wakubye Pawulo endongo. Mu ndongo bwe nkuyigiriza endongo tokkirizibwa kunkuba ndongo. Angel Ssekandi wakubye Pawulo endongo. Bannange zino empaka ziggweewo temweruma mannyo. Angel Ssekandi Bwe okuba kiri nti yeyawandiikiranga Kapeero, original pen weeri, atuwandiikire Kampala mu kkooti ttu, then tuteeke ku minzaani eyawandiika luli eyawandiika luno. Ate mupiira goolo eba yagiteebye, si yakubye paasi. Enze yeekolera Itongwa Angel wakubye Pawulo endongo, amuvumya amagufa.